Olwokuna lwa ssabbiiti eno abavubuka okwetooloola eggwanga beetabye mu kalulu ak'okulonda obukiiko obubakulembera. Kyokka mu bitundu ebisinga akalulu kano keetobeseemu emivuyo egitagambika ekyavirako mu bitundu ebimu okulonda okuyiika. Embeera eno yaviirako abavubuka okwegugunga nga bawakanya ebyali birangiriddwa ekyawaliriza poliisi okukozesa amasasi okubagumbulula. Ekibiina ki NRM kyalangirirwa nga bwe kyali kiwangudde okulonda mu bifo bino nga n'abasinga baalangirirwa nga bwe baayitamu nga tebavuganyiziddwa. Olwaleero ekibiina ki NUP kivuddeyo ne kisambajja obuwanguzi bwa NRM mu kalulu kano. Abali ku gw'okulondoola akalulu ku lwa NUP okwetooloola eggwanga bannyonnyodde ebyaliwo. Turonde ba registrar bakuru ababe baruho bajawo nari twatakwenda stamp ya NUP pero nari tube independent nanye nabagira kutikwiza kuba independent kandi nyine kadi ya NUP when Mr President to witine ubahandikire nakaruru turakatiri ku polling stations ezenjawulo nga batugamba nti bakandidenti baffe yadde basayininga wansi waggulu ku lupapula badde balina okuwandikako akagambo received ne tukiwakanya bwe twakiwakanyiza ne bateekawo embeera egamba nti tulina okulindako paka ssaawa nga 7:8 paka bakwasibwako ku byokulonda bwe bazze ne tubannyonnyola embeera eno naye era bwe kwatandise ne baleetawo obuvuyo ne bagamba mmwe tuule tugabane ebifo. Bigalo Parish tewaliyo kulonda. Tetwalonda teri kyalo kyonna kyalonda tetwafunako kalulu kali free and fair. Balumiriza ab'ebyokwerinda n'abawagizi ba NRM okwenyigira mu mivuyo gino egyatuusizza n'abamu okufuna ebisago. Twali mu kulonda ganga y'abasajja n'ejja y'abakifeesi ekulembeddwa military n'amagye. Baliko ne chairman w'ekyalo wa NRM ku LC1. Yatuuka agamba awa abalondesa n'abagamba langirira wa NRM tetulina budde ono wa NUP mulangirire nga vice ward n'amugamba kiwedde tewali agenda kukwatako nabali mabega era bwe nakiwulira nagamba nkoze ntya obwongo ne bumpa nti banya kuleka ebipapula bino ne mbalina okubasayininga era olwamala osayininga we bati nenja nembibanyakulako byonna nenziruka musajja bankwata bankubanze sajja bakubanze genda okudda engulu ndowooza zaali ssaawa 3 nga ali mu ddwaliro awo nga SG waali ku buli awo. Waliwo omwami omu yeesimbye ku bw'MP ekireeyo obwedda avuga agenda ku buli station naye nga buli waatuuka ng'agamba presiding officer kana akalulu tukeetaaga era shortly nga PDF ejja ne drones nga zitandika okuhandpickinga abaana. Akulira abavubuka mu kibiina ki NUP Frank Kabuye ategeezezza nga bwe bagenda okuddukira mu kkooti okuvunaana abantu ssekinnoomu abeenyigira mu mivuyo gino. Giso Weyumbe mumuwulidde yagenda maaso ng'akuŋŋaanya empapula zonna tubatadde ku musango gwe gumu. Osuwe Nansana mukulu tubeje naye kwali twamuteeka ku musango gwe gumu tugenda batambuliza ku fayiro emu tubere nga twoleka nawo obwenyi mu kkooti kuba tukimanyi gye tukoma okulopa institutions nga zo batera okubanga beerimbika muzo okukola effujjo ne bagamba kasita ogenda kubanga ovunaana gavumenti ngayo Anthony Jena ajja kujja abere nga abimbyamu naye kuno tugenda taking on individuals nze nganzo omubaka ngenda kugulawo eyange eri Osiwe Nansana kuba ya salutinga personally. Bano balowooza nti ebikolwa nga bino bigenderedde mu kubasigamu kutya naddala ng'eggwanga lyolekera akalulu ka bonna ak'omwaka ogujja 2026. Tubakimanyi nti balina buwagizi kyovudoola babadde bajja abaffe ku nomination nga bagamba wa NRM ayitewo unopposed kubanga babagenda mu kalulu waffe yagenda okuwangula. So kituwe ekyokuyiga nti tweteeketeeke tuteekewo resistance tulemereko ekituufu kikolebwe kubanga obuwagizi bwo buli ku saidi yaffe. Kyovudoola babannaffe bapanikinga tebyabeeranga bwe biti nga NUP tennaba kwesobolayo. Eno ensonga yabeeranga ya NRM nga babalonda bulunzi mu family zaabwe ani mukulembeze wa NRM oyinayo abavubuka eyo ne babateeka ku listi ng'era bwe bakyogeddeko bakubira bukubizi ndigwe mukulembeze w'abavubuka ebyo byavaawo dda
kati bapanikinga tiwabasanga nga bapanikinga kati budget evaayo nene nnyo ya kumakinga sure babba akalulu k'abavubuka. Senkulu wa Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu alangiridde ng'abavubuka bonna abakwatidde Nuupu bendera mu kalulu akaabaddewo nga bw'abawadde obukulembeze bw'ekibiina mu bitundu gye bava. Alinze era ne mbawa obuvunaanyizibwa okulira protest vote gye tugendamu. Yemmwe bakulembeze baffe ab'abavubuka, yemmwe structure yaffe y'abavubuka etandikirwako, yemmwe bakulembeze b'abavubuka abatuufu kuba mmwe mukiikirira abantu, yemmwe mukiikirira abavubuka. N'abavubuka ba Nuupu mu disitulikiti y'Empigi nabo bakubye ebituli mu kulonda kw'abavubuka kwe bagamba nti kwabaddemu ebirumira. Balumiriza ab'ebyokwerinda kw'ossa ababadde bavunaanyizibwa ku kulonda okuwanduukulula mu register amannya g'abamu ku ba Nuupu ababadde balina okulonda. Tugenda ku control form okwajjidde abeesimbyewo ate abamu abakulira ebyokulonda nga bakolaganye n'abakungu mu NRM bakutte empapula abaana abo ne babateeka ku whitewash aba NUP ate walale watabadde NRM akalulu nga tebaagala kalondebwe. Bagambye nti ebyalo ebisinga tebyasobodde kulonda olw'emivuyo wabula ne balangirira aba NRM ng'abawanguzi. Babadde bazene lisiti zaabwe wa registers zaabwe babadde bagirako bagiso nga bagiso badumira mu ngeri ey'enjawulo. Lubanga lutalo baleeta abavubuka abagezaako abanyubenjaga bagezaako okusosookereza bano be basanze ku kifo okucyankalanya basobole okukwatibwa amasimu g'abaana agawambiddwa nti bw'okwata essimu mu ngalo lwaki okuba ekifaananyi bw'atali mubbi lwaki okukuba ekifaananyi. Abaana abalonzi babajje ku ssomero lya St. Mugaga SS kubanga akulira ebyokulonda musomesa bamuyita Kato. Bw'otunuulira ggombolola y'enkozi yonna okulonda tekwabaddewo. Twageze mu ggombolola y'ekitundu waliwo etwatuuse nga lisiti ereeteddwa ate ey'aba NRM. Akakiiko k'ebyokulonda kategeezezza nga bwe kagenda okwekenneenya alipoota ku kyaviirako emivuyo mu kalulu kano. Tekubula mu kalulu kubaamu naye abakozi b'akakiiko kaffe bagenda tuwa ripoota okuva mu bifo ebyo ebibaddemu okwemulugunya n'engeri ki gye babitereezezaamu bye batasobodde okutereeza akakiiko kajja kutuula kabitunulemu kasalemu kyekiriwo ekikoleddwa. Kati ekirindiriddwa kwe kulonda kw'abakulembeze b'abavubuka ku mutendera gw'emiruka.